Omuto akambe amuwa kati naye teweerabira nti kambe kabenge tekataliza nnyiniko. Olwaleero ogwannanteza gwe nnina guyite omukisa omunene kwe kuba nti nsanze muwemba. Omuwemba guno kimu ku birungo by'Abaganda ebiteekebwa ku mwenge era ebigufuula omwenge, newankubadde nti bw'oba oguteeka ku mwenge oba olina okugupima, bw'oguyitiriza kiba kibi, ate bw'oteekako omutono nakyo kiba kibi. Ebyo by'owulira nti nno asengezze enkenku. Enkenku guba mwenge ogutanoze muwemba. Mwenge ogutanoga muwemba, ekirungo kino munnange gwagusogola oyinza okuviiramu awo kubanga guba guseererera, teguba mulungi. Nolwekyo guno gwe muwemba ng'ogeddeko. Abanyoro baguyita omugusa. Kibala waliwo ekigambo ebichwamugusa. Ebichwamugusa ziba nseenene ezibuuka wakati w'ogwokuna n'ogwokutaano. Enseenene ezo Abaganda baziyita ebinywa mugusa, naye nga Abanyoro babiyita ebichwamugusa. Zeekwekanga mu bino ebintu bino by'omuwemba, kati abazinoonya ne bazinoonyaamu ne babimenya. Okuchwa mu lunyolo kitegeeza kumenya, nga bamenya omuwemba guno gwe mugusa olw'okuba banoonya enseenene ne bazituuma ebichwamugusa, enseenene ezo. Kakati gwo ogwo omuwemba gwe gutwe guli omuntu alima ennyo omuwemba ng'amanyikiddwa bamuyita wajjirima, era bw'oba tomuyise wajjirima osobola okumuyita ssemuwemba. Pozi ekifo ekirudde nga kirimwamu nnyo omuwemba tukiyita ssemuwemba nakyo. Kakati bwe gukala gukyusa langi ne guba ne kalangi nga kali awo kwegamba ka brown omukwafu. Brown omukwafu tolaba nti engoye nga ekooti ezo ezakula mu langi eyo efaananako bwetyo tuziyita ez'akawemba. N'enviiri bwe zimyukirira, ezo enviiri bwezityo tuziyita enviiri ez'akawemba. Ziva kuba nti nno ziba zifaanana langi y'omuwemba ogwo. Obuko obutawanya nnyo omuwemba tubuyita nsingiisira. Era waliwo olugero olugamba nti olugero bajjajjaffe lwe baagera olugamba nti ebirungi birekwa, nsingiisira yaleka omuwemba. Naye nsingiisira gwe boogerako yali Yozefu Nsingiisira eyaleka emirimu gye yali akola mu Bulemeezi ate n'agenda eyo e Kabula. Kale egwe nti bwenjogedde ku muwemba eno bagiyita ngabo ya Kabaka etalina kubula mu maka ga Muganda. Amaka g'Omuganda galina okubaamu eno engabo ya Kabaka. Engabo ya Kabaka eno yeekuuma amaka ago kwegamba ebanga gadi olina bwakusindikira biki byonna byekoona kuno. Kati gano amaka tegasobola kulumbibwa. Nkomyeko awo olwaleero.